walo oluyimba oluyimbibwa nti everything double abakava mu liivu bagenda kufuna liivu endala double leave. We don't know. Mutukufu Rais wa Uganda kyagenda kugamba Republic of Uganda is the fountain of honor. Kyayogera ne bwakyogera kyekigenda okudetermininga ekigenda okuddako. Ewe bitwa tusigade wano nga twogera n'engamba naye kuba tukanyigire abantu ku masimu n'abantu kwire kusimu. Uganda yinza okuggalawo bitwala bye Trafalgar Square ngiri empty. Central London nga temuli muntu amakubo gago galabye agabera busy throughout 24/7 nga tekuli motoka n'emu. Kati wano nosanga kololonga ina mukalu Constitutional Square nga tewali muntu. Obino nga temuli muntu. Kikuubo nga teri yadde. Kisoboka. Ekikulu abantu engeri gye bakwatamu ebintu. Omanyi president bamu advisinga ne bamusongera nti wano ne wano singa ekintu president Mujasi afuna situational report every day eva mu nsonda ez'enjawulo kakati okukwasinziira okutakinga action nti kiki kati basooka ne bamugamba Uganda bagamba erina ebitanda ebya ICU ebimu nga tebikola 55 mu ggwanga lyonna. ICU kimaleyo intensive care unit. Buno obulwadde buli respiratory bwakusa muntu aba yetaaga oxygen. Eribo bazita ventilators. America nayo yagambye tezirina zimala. America erina ebitanda ebya ICU emitwalo 9 mu 8 emitwalo 9 mu 8 ku bukadde bw'abantu 3 abasobola okukwatibwa ekirwadde. Nefe tulina bameka ebitanda 5 mu bimeka awo ogambira nti akanyambirege nga kagudde wano kyovola bayitale bo bagambye nti mujja tusaasira abakadde bano be baleetanga ekintu kibakutte tujja bajjako ku ventilators tuziwa abavubuka abalabika nti bajja kiyitako abakadde babasaddaase mu bufunze anti omuteekako nga ajja kumalako ewiiki naye nga tajja kuwona ate naati waliwo omuvubuka alina chances nti omuteekako ennaku 3 n'avaako asigale nga atambuza economy bateeke kuba n'abaki olaba simanya akanyambere gakali erudda. Waliwo omubaka waffe gwe nalaba nga agamba nti mbu mu Uganda twandibanga tuyina ebitanda nga 13 ebya ICU. Exactly. Kakati nate ne technical gundi ekola mu ICU naye nga temugirina. Tulowooza nti buli musomesa akola buli musawo akola mu ICU. Aba specialize nze kukyamanyi. Bakuba fenna tugaba musawo kubanga aba operating ICU they are specialized sikumala gajeri muntu nti n'omukyala yali waneeno ku nsonga za kidney naye yatugamba nti si buli musawo ayingira eri nti aba amanyi operating ekyuma waliwo oliye nga amanyi kukebera bukebezi mulwadde oli yajo kinyiga kitetenkanya oli ekitegeeza nti beera teamwork kwatira omanyi kati bwe mubeera ku ggwanga eri abantu obukadde 45 nga mulina beds kubanga banaba corona tebabajjanjabira ku bino bye mulaba bino bye basuula abantu ku kafaliso wali naye ate ebyo nga bikyali awo twogera ngamba nti winter nerumba mu Uganda bameka basurviving wano mu Uganda winter netukuba bwetugamba winter tomanyi kyetwogerako naye winter oyambala socks pair 7 noyambala empale ennyanga mulimu zitaiti ezikwata omubiri noteekako giravuzi naye ngaempewo ekutta bweti nga bunyira buyiika engalo tukyaziwulira amatu togawulira
ate nakungu gabisi ne Katonda amanyi ekizibu kyaffe nti tusobola wintira teyagitwa naye ku kino ekyokwerinda katulinde president kyagenda okukola ki mukama waba tutaasizza kubanga mwami Senkubuge ye kyeyabadde agamba nti lwaki tumunoonya lwaki ne mugamba nti UPDF ogimanyi ki kyekola wano Robert Mutebi yali agenda kubanga yogera naffe ku bya trafiki eba emmotoka zitandise Robert kiki ekiri awo ffe tubadde mu coronavirus wano nga tugamba tetwanditankudde wetutamanyi netulaba emmotoka eri kuddimwa ate emmotoka ya bbeeyi kyekituuseewo neyanziza nnyo neyanzige abalabi baffe aba Asot TV enkya ya leero abali mu studio mbalamusiza nammwe abatulaba nkedde okubalamusa enkya ya leero muli ku coronavirus kituufu eggwanga erya Kenya lyafunye coronavirus naye emmotoka endi emabega eriko number plate z'eggwanga erya Kenya akitegeeza ebadde eva mu ggwanga erya Kenya gyebadde edda tetunategeerayo naye ekisinga obukulu kwe kubuulira ku bantu baffe abakozesa oluguudo luno olwa Jinja Road wano erugazi wetuli abajje nga bamanyi nti wano oba oliawo gye bujjakawo katono wagenda kubanga watataganyizibwamu katono olwa motoka eno eyagudde wano eyafunye akabenje wano wetuli osaawa zino poliisi eyerugazi wamu ne poliisi eyebuwama ze police station ezisinga okubeerako motoka ezikoze obubenje kitegeeza nti oluguudo lw'e Masaka ekitundu ekyo ekyekamenga bwe watyo bwe wasinga okubeera obubenje obungi era nga kitegeeza nti mu bitundu bino ebitwalibwa poliisi eno eyerugazi era sitiru bye bisinga okubeeramu obubenje obungi akabenje kagudde wano ddala ku nkulungo eno eyingira akabuga akawano erugazi era kyetugenda okubalaga kyekifaananyi ekituufu ekya motoka eno eyakoze akabenje yeno gyolaba n'ebintu bya bano abagibaddemu byengenda maaso n'okubalaga saawa zino tetunategeera abagibaddemu bali luddawa bafunye ebisago tebafunye n'ebiringa ebyo naye oba oliawo gye bujjakawo katono tujja kubanga tukitegeera naye nga yandibanga yalemeredde bulemererwa mu goba waayo nebanga ate yerindigodde wano motoka eno KBQ 932J akitegeeza ddala yaggwanga lya Kenya okusinziira oba oliawo ku number plate ebipande ebiri wano byonna yabikonyekonye ate tunamanya ki ekiri munda mu motoka eno naye nga bwogenda maaso n'okulaba kubanga lugazi ekituufu kiri nti alina emiti mingi naye yakonye neyerindigula wano ku bipande ebiri wano ddala ku nkulungo eri wano eyingira wano wetuli saawa zino naye nga embeera bweri motoka yeeyo katusooke tubalaga ekifaananyi ekituufu nga tugyetoolodde kubanga bannaffe abakozesa oluguudo luno bayinza okutataganyizibwamu maaso eyo nga tebamanyi kyaguddewo naye abagenda maaso n'okulaba Asot TV nga muyita mu bitundu by'erugazi ekyo kyekikeeredde wano ku nkulungo yennyini nga bwe mumanyi lugazi enkulungo yennyini eyawula oba oliawo eva mu bitundu ebyenjawulo ng'egguka mu kabuga ak'erugazi era nga erinaanidde ddala poliisi ey'erugazi motoka eno weyerindigudde ekigo era ebipandepande bino ebiri wano yagenze maaso n'okulabika nti oba oliawo egenda maaso n'okubitomera era nga kino kyekiriwo osaawa zena abagivuga abagwanga lya Kenya era mpulira boogera Luswayiri naye nga kyekino ekyagudde wano kakati wano wagenda kubanga waseerera akumwe ababodaboda kubanga oiro yayise ekyana kya motoka eno kyayawukanye oba oliawo ku mugongo gwa motoka nga bwogera mu maaso n'okulaba naye nga kyekituufu ekiri wano mu nkulungo mwennyini motoka eno mweyagudde kummwe bannaffe abagenda okubanga mwetaaga okweyisa oluguudo luno twagadde tubalagekokko ku mbeera nga bweri wano eyo ye motoka lukululana mpanvu nnyo eyagenze maaso n'okulabika nti ekola akabenje wano wetuli kitegeeza nti okuyita wano ate mulina kubeera begendereza naddala motoka ennene kubanga zikozesa nnyo ekitundu ky'oluguudo kino emotoka yo eri ku ttaka nga bwogenda maaso n'okulaba naye ng'entambula y'ebidduka okutwaliza awamu asijja bagamba nti eno waliyo okutataganyizibwa kwonna ku ntambula y'ebidduka okuggyako mu bitundu gye tuyitidde nga embalala mukono seeta nga bulijjo eyo entambula y'ebidduka yo wetuviiriddeyo nga yayonoonese dda kubanga omugotteko jam abadde yatandise dda naddala mu bitundu eby'embalala ne mukono mwe abakozesa ekitundu ky'oluguudo
n'olwekyo njagala obagamba nti abakimanyidde mukimanyidde abatakimanyiddeyo entambula yeeyo yo yayonoonese edda naye mu ababodaboda abakozesa wano njagala obagamba nti ono oyira ayise wano ye aseerera bw'ojjanga omasagga oyinza okwesanga nga nawe weegase ate ku kigo emmotoka eno kyeyagudde ng'ate tomanye n'olwekyo mulina okuvuga mpola nga mutuuse wano nabagambye nti poliisi y'e Lugazi ne poliisi y'e Buwamaze police stations wano mu ggwanga Uganda ezisingako okubeerako n'emmotoka ezikola obubenje era bw'ojja wano bw'otaba obaoliawo mugumu oyinza okukabirawo amaziga bw'otunuulira engeri abaana gye beekubamu ebyuma kubanga poliisi yonna kati ogiraba kyekifaananyi ekyolaba yonna ejjudde emmotoka naye nga zonna zagongobala ezimu tezirina mitwe ezimu tezirina biki abantu abakola obubenje ku luguudo luno bangi bayitirivu nnyo wadde nga baleeta fiika salaama naye obaoliawo oluguudo lw'Ejjinja n'oluguudo lw'e Masaka zo zikyakutte akati mu kukola obubenje mu kitundu ky'eggwanga Uganda bye bino bwe bikedde Lugazi bweti bwekedde twagadde tubaweeko katono ku butya embeera eno bwekedde tugenda kubanga twegatta ku muganda wange Kalema nkitegeddeko nti oli mu bitundu eby'e Katabi tugenda kubanga tukwegattako otubuulire ate Katabi yo eyimiridde etya wano wetuli tukeeredde mu bubenje e Lugazi naye ate beera nga otwegattako otubuulire Katabi eyimiridde etya Robert Kalema eno Lugazi bweti bweyimiridde Lugazi bweti bweyimiridde Kalema ogenda kubanga gwotubuulira ate Katabi yo wayimiridde watya ku luguudo lw'Entebbe babeera mu kaweweevu jamu yasinga obungi naye ebyobubenje ku luguudo olwo tubiringanga bwe biri eno gye tuli kakati tubuulire Katabi yo wayimiridde watya enkya ya leero neyanzege Robert Mutebi munange asinzidde Lugazi mu ddakiika ng'emu eyiseewo waliwo emmotoka ya Primo eyitidde wano weetalina kuyitira bw'atyo n'asaliikiriza atyo zezimu ku nsobi ezikolebwa bannaffe naddala nga bali ku nguudo ab'ebidduka we bali nnyo balire ddala ebyo bye bimu ku bireeta akabenje ate kuba wano abaana basalirawo ne bambuka waggulu eri ku masomero nga tuli mu bitundu eby'e Katabi ku luguudo lw'Entebbe wano we wamu oyinza okugamba nti enkola eya digito we yatandikira bwe wamu ku ebyo ebirina ebitaala ebya digito naye nga tebikoma kubeera ku digito kwokka era nga bikulaga ki ekigenda maaso oluguudo lw'Entebbe lwonna lwaterezebwa okuviira ddala mu bitundu bire ebyabayita ababiri okutuukira ddala mu kibuga Ntebbe lwatererezebwa ddala nnyo ne lugaziyizibwa ne luteekamu buli ga bulungi yenna kubanga lutuukana n'omulembe ogwo gwennyini ogwo tuyinza okugamba nti omulembe omutebe ate era n'amataala ebbali n'ebbali ga luguudo no luvunaanyizibwa ku bannaffe aba Uganda National Roads Authority bwe batyo gwe muna agenda okuba ng'okozesa oluguudo luno olwa Katabi okwambuka ku Balakisi otambula bulungi tolina kusibibwamu naawe ayingira ekibuga ng'okozesa oluguudo luno olw'Entebbe bulungi tulina kusibibwamu okujjako okusibibwamu ojja kusanga mu bitundu bya Zana obisange mu bitundu ebyekibuye eyo gyoyinza okukusanga naye ng'eno yonna ovaayo ng'otambula bulungi tewali kusibibwa kwonna ate bw'otuuka wano ku bitaala osigala olaba bulabi nga obala ebitaala ebyo nga bw'obala ebitaala naye nga bikubalira okuva ku ddakiika emu waggulu ne bijja nga bikubalira okutuuka ku emu ne bikyusa bikuwa eddakiika emu ne bikyusa ne bidda awalala era naawe ow'ebigere bakulaga nti otambula nga nebeera bakubalira naawe era bakuwa eddakiika emu gye babala wonna kulu gazi bulungi bannaffe abagenda Munyonyo bagenda abadda mu kibuga Ntebbe bagenda bulungi tebalina kibasiba bafuluma bulungi kale ddala entambula eyo ennungi era nga gye buvuddeko emyala gino gyali giteekeddwako obugibikkako naye ndowooza ne bagenda nga babuggyako tetumanyi bagenderera ki naye nga bateekako obubikkako nti abantu basobola okutambulirawo ndowooza baagala nnyo okulaba nga amazzi garingita bulungi ne gatuuka wansi mwala ndowooza babuteekako ate ne babeera nga ettaka likwata kungulu kwe kobboka babutanukule era bateekawo katono nnyo wano abali abaana abamuka waggulu ng'olaze ekkubo okugenda gy'ogenda oludda lyo olw'ekyemmanga ayinza okuloa nti amazzi gaba gabayiikamu nenedda naye bateekayo bulungi bakolayo bulungi ddala okulaba nga amazzi tegayiika
mu bintu by'abantu ebyo enkola eyo ennungi ddala gwe munaffe atulaba ku Soul Television katulaba oba abaami bano bagoberera ebitaala ndowooza olaba ensobye ziriwo byali bimulaze nti tebannamuta naye bo ne batandika okusimbula ze zimu ku nsobye katika kagudde Lugazi nti olina kulinda ne bakusimbula so si kumala gagenda ugenzi akati tunulira ku Gabulungi ono yateekebwa wa mu makkati g'ekkubo atulaba ku luguudo luno lw'Entebbe anti baali babukoze mu kusooka nga buliko amafumu naye nga abantu ne bagenda nga beekubira eno ne bagamba abannanga amafumu gano tegatuyuze ngoye lwe batyo ne babateerako akaawa kungulu ako ne babusiga n'eya kiragala ndowooza ne bannaffe aba Kampala Capital City Authority yenkola eyo gye baakoppa okusimbuka wakati nga baagala okukola ku Namirembe naye eri effujjo lingi nnyo mu Kampala sikiwa nti omuddo ogwo wakati abaana babagira kujjako nti ebitundu ebimu n'ebimu byebijja okubanga bikozesebwa kubanga bw'ogamba nti wonna oteekewo nawali wansi nga ku mini price awasinga okubeera abantu abangi yo bannaffe tebannaba kubeera mpisa zikuuma muddo guno ate nawana era ekyayambako nti bateekamu obuuma buno okulaba nga abanaffe tebayita mu muddo guno era olina kubeera nga weetolola bwetolozi buli ab'ebigere babateerako kati gwe w'ebigere singa oba tosalidde wano ku bitaala wano bikubalira olina kugenda mu maaso wali si buli wamu nti omala gasala nga bwe bibeera mu bitundu ebirala eby'eggwanga webale nnyo webalira ddala gwe munaffe atwegaseeko ku Soul Television entambula mu bitundu ebya Katabi bwetyo bwere kifo kirungi ddala kugamba bwe kaba kacyayi tuyinza okugamba nti kacyayi kamata kaba kawoomunyo era abanaffe abasula ku luguudo lw'Entebbe yembeera eyo bweri akakuba kakedde kutonya era nga wetujjidde wano tusanze kakedde naye nga kakedde kutonya mu bitundu bino eby'Entebbe kuba omanyi ababeera ku lubalama olw'ennyanja enkuba eba etonya buli kaseera kubanga ekolebwa naddala eno enkuba ekolebwa okuva ku nnyanja webale nnyo webalirira gwe munaffe atwegaseko ku Soul Television tugenda kubanga tukomawo eri bannaffe mu studios omwami Charles James Nkubuge nabwere fedde n'omwana w'omwami Stephen Lumu tuyanzege tubadde tutogerako wano n'omwana w'omwami ng'agamba nti karawundi about akerugazi kali very tricky ate emmotoka bw'oba ova eri wansi mu bikajjo waliwo akasozisozi n'emmotoka ebedduka nnyo ate bw'ova eno era nawo kali tricky ndowooza kandi badde kavaawo oba karawundi about ako ewazibwawo mukono junction y'emukono nayo yandibadde oba evaawo nawe emmotoka zesiba nnyo ekkuba eryo ate waliwo erivunze bubi ennyo motokufu like wa Uganda Jinja Road is rotting away ne ate wano bweyogerere bakolawo n'ate eri emabega wafuwa zibu wali bayitawo esseeta bakolawo n'ate emabega w'esseeta kati wabi nnyo amakubo tegakoleka ga Republic of Uganda wateeka okubawo solution okutuwa method y'enkola y'amakubo empya naye abalina research tebannabiyisa bulungi gano kalabika ga chorus tegakola bulungi gaganidde ddala omwana omwami sa traffic omulide traffic era twagambye tetujja kufe tetwogera ku kati birala byonna is Uganda ready to take masimu mu ggwanga erya Kenya wano omuwadde mukola debate naye ate bwe tugenda kumbeho temujogera mugambye nti abantu olaba emulokole naye Christmas etuuka n'agenda ku church n'asaba nadda n'aggulawo ekonomi ya lunaku lumu kyogere nga bw'okyogedde ekonomi yaffe ya omuntu alya zakozeewo zaalya tatusobola kigambo kyekyo kyembadde noonya zakolawo zaalya kubanga bw'ayingira ekibuga abasinga obungi abakola gino emirimu gya bulijjo kanneetike kankola ekinene nnyo avaawo n'emitwalo ng'esatu munene omugagga muzibu awo lockdown weetajja kukolera kaakati tulina kutunuulira mawanga gatwetoolodde go gakoze eki kubanga tetujja kuyisukka ate ku kye baakoze anti go amalala siga amalala kiki ekugamba Rwanda egezaako okulaga nti eri bulungi nti European country ensonga lwaki erangira ne ku bijoozi gya ttiimu za Bungereza yagala kulaga nti eri eyo otegedde Kenya yo teyeetweteyo wetwazi ddala etusingako wakyogera wano
figures nozikuba ku meza nali nkutwala bubi noje figures zo nozikuba ku meza nonsirisa Tanzania yeri bubi yotwenkana tutegeera kana Tanzania simbisibu baina emichere gyabwe nali njogera ku Kongo nangamba Kongo toddanga muna kujegezaako ebugagga obugirimu businga simaino bwawa katugenda kola tutya obugagga obuli e Kongo businga gundi ya Amerika ne ya Bulaya ngo bigasewamu Haji yatwemo kuwamba tusobola jiwamba kubanga mwajifuula nyankani omanyi ensega tezagala bujama buve wantu nga ziryawo ekintu tonyonyola kakati tonyonyola naye ne Rwanda naye abaana bagenda kubanga babasomeseza online naye kiri kyogambye nti abamu beeraga Rwanda egamba online amata gajja kubasanga ewaka tutye tugambe nti ya bano bakula bajja bagabiranga ne gamba nti emikolo egy'embaga na biki bagigire naye amasinzizo ne gaggalawo abantu basobola okugenda mu restaurant naye nga contact ne bakasitoma teriiwo n'ebintu ebiringa bwe bityo kati tugenda kwetololera nafaawo kyensuubira mu speech yani ya president kubanga waliwo already restrictions zetubadde tutaddewo naye ateeka okuba alina gye yafunye ebigambo ebirala ne bamugamba nti gwokyali bwoti naye senga ate n'abano abatuyambako nabo bayinza okusonga mu pisto baani ba donors ogamba nti tujja kukuwa obuyambi naye wandikoze bino banno bye bakoze kulagirako bwa Sseruganda asi kulagirako bwa Sseruganda bo balowooza nti buba busiru naye nga ate ffe tukkiriza nti oluusi kubeera mukono gwa Katonda kintu ekikola togendako mufamire abaana bonna ne balwala tulabangako omwami na mukyala nga bali wamu omwami n'abeera ne AIDS emyaka 2 ng'omukyala tamulina akabenje kagwawo buli omu n'afa omwana w'emyezi 4 n'awona Katonda don't reason like that when there is an epidemic nga President Uhuru Kenyatta wuno agamba nti kubanga wolabira nti ddala president byagenda okwogera kufembi bawonani olabika wandi badde nakyemalira okitegeera nti byagenda okwogera bikambwe ye kenyini kutya bannamawulire kugenda mu makage yagambye temundeetera temujja anti ayinza okuba nga atangira kirwadde naye nga si kuba ma information si information kati atidde kirwadde ye mutiitiizi wangwadde kubanga agenda to address the nation naye all media houses have been blocked apart from eyeggwanga nayo tugenze presidential press unit yeweereza ku UBC temundeetera nawokeera kati awo olabira omuntu agenda okukuba embooko omulabira ku kikyakola ffe twalabanga bakadde baffe n'omanya nti ono kyagenda okunkola leero nekiki omukubi embooko asula nga afunya ku saati mwabonaabona ng'akola atya ayinza okugamba nti genda oleete omuggu nojja nako n'agamba nkutumye muggu si kaggu noleeta omuggo n'agamba genda onaabe kati omuntu bw'agamba nti akoma eyo otegeera n'okutegeera nti awo tewajja kunyweka cyayi naye naffe nga iggwanga tukule tutya abantu bamanye nti kati waliwo ekizibu ekiri mu nsi bakirespectinge kikyentegeeza kati okukyalira abantu it doesn't make sense at all these days era omuntu akulaga nti akutidde ne basically tamanyi gy'ova tamanyi gw'osiŋŋanye mu kkubo tamanyi gw'obuuzizaako ontegedde kati omuntu aba atiira ddala kubanga there is a pandemic kigambo kya luzungu kitegeeza nti ekirwadde kijojo bya ensi yonna ate bulijjo bukyanga bakikozesa tekibangawo kino naye nze kyesikiziganya nakyo titusatire nnyo
olwokuba abayitale bafudde nga ffe twafa wano emitwalo 5 tosobola kusooka kulinda kyenagambye Rwanda UPDF abafalansa bazinze emikono bati ng'abantu bafa ebyennyanja tetugana obbirya UPDF ogimanyi naffe wano tulizeola batulumbe tulyoke tuteekewo amagye twagataddewo dda tunaaba tetubonga naye ajjukira nti abantu bano abayita Entebbe be beekolako karantini bokka na bokka toba monitoringa ate nga gw'osindisa okugenda ewuwe wano tetulina nnyumba ziri eri eza atuuka waka kisenge kimu na ddiiro oba bisenge 2 ekyabaana ekirala kikye na mukyala we kati tolaba Kenya yali tennafuna coronavirus omukozi bwe musibirayo wendi wazimba ne ku space y'abalala Kenya yali tennafuna kesi ya coronavirus omusajja akwata akatambi bwati nga waliwo ekkenyonyi evudde China ne bamususpendinga ne ku mulimu ne bakubakerera ab'e Kenya gavumenti ebintu ebikutte bibe omanyi Kenya eyagala nnyo okusefugadinga obulambuzi bwayo kati obulambuzi tebukyakola era wonna tebukola teri ajja kuyingira kisenge kya muntu nti suloomu nga tamanyi yasuze muggulu ate n'ekirala n'emizigo egisinga giri open tekuli ceiling timulirwana bwayasimula eri abalambuzi abajja kuno ensi twazigalidde tebajja hoteri ziri kulosi naye muwala wange akola mu hoteri muwala wa Matovu Joy yagambye tebakirabanga nako tebakirabanga nako hoteri zaabwe za bei mpya eri awo Makindi bagiyita Latitude 0 mpya ebisenge bibadde ku $305 maso ne basana zidda ku 26 egula ebyasuze ku 13 omanyi abazungu balya emmere ebweru mu restaurant n'abanyarwanda kyogala restaurant yakireseeyo nagamba muyinza okugenda mu restaurant ate America restaurant bagenda ziggala abantu abakola emirimu obukadde 5 they are out of jobs only mu restaurant United States of America bwe tuyita obwavu ekigambo bulijjo mukikozesa saawa eno mukijjeeyo mukikubeko enfuufu omwavu wakufa ate nga mu Uganda wano ffenna tuli baavu bantu batono nnyo boyinza okusanga nga beggalidde lunaku lumu naku 3 wiiki mwezi batono nnyo tugamba tiwe tutuka ku lockdown bo president bwaba alowooza ku lockdown anokulooza ku bigambo nga 3 tagenda kukola lockdown abantu bagenda kukola batya bank loans zigenda kubeera suspended ekyo nno kyoyogerako ye recession gye twatandise dda ebyo ebyalooni biveeko ensi kati airline zizonna zigenda kugwa temutandika airline nemugambira kali bali byo tetubirimu airline zonna munga yakayana n'abaleetera South Africa n'asomeye Rwanda n'asomeye Kenya n'agamba airline mugyesonyiwe tejja kutukolera kino kiguddewo muguluba nazo nti Bombardier Bombardier zigenda kufuuyira nzige teyasobodde nakunona tezisobola bazigezaako zaye tezisobola naye ku bonna be baleese nga ate bava Wuhan tekuli mulwadde ebirwadde babajja Wuhan ne babatuusa nga tekuli mulwadde babekebejjeza wayisewo naku 14 tezinnaba kuba bamukakugiriza ku munakenya twagala munakenya yogere kukonaffe Robert Mutebi agudde ku munakenya awo embeera emiridde etya ewaabwe tusobola obudde obwo Robert Mutebi genda maaso habari za asubuhi wa jameni na bibi kama kwa studio maneno yangu Mutebi Robert na nyini field sasa mimi hapa na wajameni ya jamaa wa Kenya saa hii anakwenda kumwambia sisi situation kama kule kwa Kenya. Habari mzee? Mzuri sana mzee. Sasa kule Kenya ukishavuka ng'ambo ya Uganda
lazima wakuangalie, uende kwa daktari akuangalie, akisha kuangalia anakupiga stamp. Wewe iko na stamp? Wanakupiga hii stamp ndio sasa unakuwa dhuru, ndio ukubalika kuja pande hii. Lakini kama una hii stamp hauwezi kuja mpaka kwanza uende kwa daktari wakuangalie. Sasa hii stamp ya nini? Yaani ya kujulisha mimi tayari nimepitia kwa daktari. Ndio. Abadde ategeeza nti bw'oba ofuluma eggwanga erya Kenya bakusooka musirikale abasawo bakebera, abasawo bwe bakebera ne bakubako stamp eno gyatulaze, eno stamp ekakasa nti oli mulamu era mu mbeera eyo. How is the situation in Kenya? Situation ya mambo hii ya hiyo corona hiyo ni watu tu wanaangaliwa na daktari, yaani kuna ile wameweka kwa boda pale. Sasa hiyo ndio lazima upitie hapo. Ukishapitia wanakupima kama vile wanapimaga ile Ebola. Kuna kitu wako nayo wanakupima nayo. Kama uko dhuru wanakuambia uingie, wanakupa stamp ndio unaingia. Sasa hapa na iko mgonjwa. Sasa mimi sasa niko dhuru, manake sasa si daktari amekubali mimi niingie. Sasa mimi niko sawa. Hata business Kenya iko safi, biashara imerudi chini kwa sababu sasa kila mtu hata pesa wanaogopa kushika pesa. Mpaka washike na zile gloves. Sasa si unaona ni kitu walikuwa hawajazoea, sasa mambo ya kushika na gloves inakuwa ni kazi ngumu sana. Sasa sisi ndio hatuna gloves, lakini tunashika tu, tukipewa tunachukua. And we are told that containers are not allowed to cross from Kenya to Uganda. Inaendelea kwa sababu hata mimi nimekuja jana na nimevuka. Kwa hivyo container bado zinaendelea. Maana mimi nimefika jana na nimevuka, nikapimwa. Sasa ndio nikakuwa dhuru. Ya omukulu agamba nti kyetubadde tulowooza nti containers n'ebyamaguzi tebeva Kenya si bituufu. Abantu bavaayo Kenya okujja mu ggwanga Uganda, naye bw'otuuka ku boda kino kye bakola abalina okupima n'okukebera okulaba nti tolina buzibu bwonna, olina kubeera nga oli mulamu okulayika nti oveeri. Era abantu kati abalamu abayingira eggwanga Uganda baliko akalamba ako akasitampu gy'olabye, kati yembeera ekyo kipya mbadde sikimanyi nti babakubako ne sitampu okakasa nti kakati kino ekibali kyekitusindise Uganda kiramu oba sikiramu. Kakati ndowooza abatali balamu babazaayo. If they find you that you have fever, flu or anything connected to coronavirus, do they take you back or they keep you around the border? Wanakurudisha kama uko na shida yoyote, wanakurudisha Kenya. Lakini kama una shida yoyote unaendelea. Wanakuangalia vizuri sana. Kwa sababu hawezi kubali uungane na hao wengine na saa nyingine uko naye. Sasa lazima urudi. Bwe bakusanga nga oli mwenkenyera yonna tebakukiriza kuyingira ggwanga ya Uganda, bakuzaayo buza mu ggwanga erya Kenya, ab'e Kenya ne babanga bakwatako. What's the situation? How is the situation at the post? I mean at Mombasa. Mombasa ile kitu iko, unajua sasa watu wameshasikia hii ugonjwa na wakajua ati hata kukutana na mtu ama kukaribia mtu inakushika. Sasa watu wameanza kutawanyika, yani kila mtu ako na hofu ya kuonyesha yani ile kukaa kama vile anakaanga kawaida. Lazima anaogopa. Kwa sababu sasa hata akiona wewe kama unatoa jasho namna hii, anaona kama wewe pia uko naye. Wano tulaba nti ebintu birungi naye wali ku Mombasa embeera yo sinungi nga bweri eno, okusinziira ku mwami bwayogera abantu bakyabakiriza kutambula nnyo nga bwe batambulanga, era ekitegeeza nti obunkenke okusinziira ku bigambo bye bukyaliyo yo e Mombasa ate walinga eno munda ng'oyingiddeko saidi eno. Sasa yi boda ya Uganda iko karantini? Iko karantini Malaba, Busia. Sasa mimi nimepita Malaba. Malaba tu wako, unaona umeshaenda boda sio? Unajua karantini. Mahali tunavuka ndio sasa tukuja hapo kwa custom. Pande nyingine kuna migration na kuna hiyo hospitali ya daktari sasa. Sasa lazima ukipaki gari unazunguka, unaenda kwa daktari kwanza, ndio sasa uendelee na shughuli zingine. Sasa ndio wakupiga stamp, sasa wajua. Sasa hakuna karantini.
ya ku nsalo tekuli karantini bw'otuuka weetooloola n'osooka ova mu motoka n'ogenda abasawo ne bakebera bwe bamala okukebera ye stampu eyo gye bakuba nga bakakasiza nti tolina buzibu bwonna ne balyoka bakukkiriza okulabika nti osala okujja mu ggwanga erya Uganda yembeera eri kati wano e Malaba we yayise. Sasa Malaba iko maji ya kumwoga? Iko mpaka uoge hata ukiingia hata kabla hujaona daktari lazima kwanza unawe ndio sasa aende ya kupime. Huwezi kuenda tu kwanza kupimwa mpaka kwanza unawe. Na iko na dawa, iko na kama deto hivi. Ndio tunaoga nayo. Agana amazzi ga disinfectants na bikiwe gali nga awalawo nabo kiri era agamba nti batuukaawo bagenda maaso n'okunaaba nga tebannagenda kulaba dokita ng'era bwe kiri ewalala wonna. Okay. Salamiza watu wawe kule kwa Kenya. Nisalimia watu ya Kenya. Ningependa kwanza kusalimia familia yangu. Niwaambie wako pande ya Nakuru. Wako pande ya Nakuru. Na pia nisalimia mama mzazi akiwa kule Meru. Na wale tunafanya nao kazi. Na bosi yetu pia nimemsalimia. Sasa mwambie wewe iko hapa Uganda. Tayari hata amejua niko Uganda kwa sababu tumeongea habari ya hii gari ambayo imeanguka. Sasa kwa hivyo anajua mimi niko tayari, niko Uganda. Okay, asante sana. Hapa Uganda tusalamiza like asante sana. Asante sana wajamen na msichana wa studio wetu bwe tulabise tubadde twogera ko n'omuntu ate avudde mu ggwanga erya Kenya bwatyo bwatunyonyodde oluswayiri lwange lugenda lukula buli lunaku oluyitawo ebyo abatabitegedde mbavunulidde naye nga embeera bwetyo mbadde sikimanyi nti okusala okujja mu ggwanga erya Uganda balina okukubako stamp ekakasa nti gwe bakebedde tolina buzibu bwonna bwa bulwadde bwa coronavirus. Abali mu studio omuzindalungu baddiza ekyo mukoze kibi mwami lumu ekyaki okuba abantu stamp nge Kenya be babakuba baffe unaingia boda unakwenda huko uanze unabe ogenda na kupigia stamp n'ogenda w'omusawo waffe nakebera Uganda yetegama mwemuva Kenya kati ati kibikya lwaki mukuba abantu stamp omuvumo kuba empapula ze empapula ze zatwaliza ate no mukuba bannamwe kati oludde abeewaabwe babogeddeko kye bataikisa politinzi nti bannakenya batya okwata essente kati bazikwatira ku ngiraavu akyogedde ndibatekwata zino libazamugiraavu naye era ekibi abamanyi okuwana amalusu era negiraabe okubala n'abala nedda mukoze byokuba nammwe sitampu ng'embizi nedda singa embizi ate kiki emergency akaseera ke tulimu kati mukube ku mpapula kakazigizigi ate ku mpapula ki zirwazi zino bakebedde empapula zirwa bw'ozikwasa omulala olaba omuntu asuula mpapula ezigenda omuyamba ofuna passport nze nzijukira edda kati ate olwo bino just ebyokuyingira edda mu disco ze twabeerangamu nga batuwa obupapula oyingire aba disco ne bafuna obugezi nga gwe bw'oba okooye ogenda n'okola ki nokawa munno mu ddinisa nokawa munno gwe noddayo kati ne bagamba leeta stamp naye bulijjo wano mpozi abeera bwino wakulonda yakusigalako musaze waleme kunaaba paka lwanaddayo ajja kunaaba anaabe kistampu ba kitatu ati waliwo bistampu ebikwata sebo bimalawo ebbanga liwerako naye aliwo abaana bawutanabawo ensi wetuuse nedda naye ne juzi wano we babadde bagema abaana baffe era babadde babalamba East African Community stamp muzikuba abazungu anti kati omusajja oyo engeri gy'alabiseemu ayinza okuba nga muvuzi wa bimotoka aleta byamaguzi kati stamp mwanguyira bw'aba ayina wamunju kakati lwaki bano bennyini betumanyi nti bano ku muliraano balangiridde nti balina tulinde muzungu gwe tuba tukuba stamp atayitaawo waliyo abayitayo abamu era babakopi ate babagambye kati bakyalinnya nnyonyi kati bakozesa baasi bakozesa meeri kulaba nti badduka bayingire kuteekayo abeerudiyo gw'olaba ayita mu buyukiyu kisasi katulire mu story katujuliremu
CM Malaba we batadde amakanda ng'amala okukeberebwa asibwako obulambe. Ebyekirwadde kya coronavirus oba COVID-19 biwanvuye nga gavumenti ewaliriziddwa okusalawo okuggala ensalo e Malaba mu nnaku 2 ezijja mu maaso. Ku nsalo okukebera kwongeddwamu amaanyi ku bava n'okuyingira Kenya nga poliisi y'e Malaba we batadde amakanda ng'amala okukeberebwa asibwako obulambe. N'abazzi b'emisango abaleetebwa okuggalirwa mu kaduukulu basooka kunaaba mu ngalo okutangira obuwuka bwe baba bazze nabwo. ASP Habu Mugisha Kenneth akulira poliisi y'oku nsalo agamba nti omugga Malaba ogwawula Uganda ne Kenya gubayambyeko okulaba abayingira nga tebaagala kukeberebwa. Kubanga we are gifted by the river which is River Malaba, which is crossing, which is not allowing people to cross anyhow. So the few places where we would expect people to pass, we have deployed there, and wherever they are intercepting, we are having them brought here and screened by the health team. Dr. Cedro Okula akulira Malaba Health. Abantu bemba kuba sitampo omwami lumu. Abantu bemba kuba sitampo. Obuzibu bw'enkirabyemu nti singa omuntu abeera talaga nga bwe bagamba nti abamu tebasooka kulagirawo symptoms ezo. Kati wagenda ne stampu ng'ogimukubyeko naye n'atambula n'agenda nabwo. Ate n'abamu bayinza okubanga enkebere eyo naye eri wiiki. Olaba omuntu akantu bw'akatambuza ng'alinga bana Mansura amazzi mu kkiri. Efaanaganyeko buno obumu obukebera bwe baleeta olere okunyweza security bakubako bati n'oyitawo. Waliwo akaako ako kali nankani kadooga nako oba kakaaba ka detectinga immediately. Omuntu ayinza okutaba na temperature kagira temperature naye ng'ate oluusi oyinza okusanga ng'alina temperature ng'oba abadde ayise musana nga gumukalakasi nga yali nnye nekimulemeseza okuyitawo. Temperature y'omusana yondala nyabo yondala obeera mulamu naye obudde bugumye nnyo olunaku olwaleero sijje tukebera wali yondala. Okay banange ensi yonna bino birimu okwerinda ne Katonda tutaasa. Katonda tutaasizza dda. Kenya erangira Saala ku lunaku olw'omukaaga nti abagala okuwona mujje mu Uganda. Naye mufujo gamba nti abagala okuwona mujje mu Uganda ate mwe muna mugenda kwetekako embago Katonda gy'abaggyeko. Abagala okuwona ng'alina obulwadde. Abuleete wano. Oyingira wali ne bufumuuka. Mukiba kiyise prevention gye bagira. Kati ke munaalangirira nti naffe tugenda kweyisa nga bali ababulina. Ennaku siri nabbi. Ennaku tezijja kuyita 3 nga temunabufuna. Tugenda kweyisa nga abatali. Era bayinza okuba Abachina, Abamerika, abaani. Tibanange tweyisiza nga ababulina nga abatata butuwadde. Munaku esi. Tagenda gamba nti tweyisiza nga ababulina. Era olaba tewali bantu bayingira mu Uganda. Kakati sooka olabe. Tusookere ddala ku press conference gy'agenda okukola olwaleero. Ye kennyini yagambye. Ye mukiwandwadde. Mwami Senkubuge Mwami Senkubuge atataalya mmere ewammwe mulina enjogera egamba ew'omuti baba bakola ki? Baseka ng'ewomupresidenti nnyo okugendwadde katakyalya ku chipusi takyalya ku nkoko takyalya ku migaati takyalya ku keeke ebyo byonna byonna byobala birina egigurupu yaabyo. Wa Uganda akoze kinene nnyo ku bulamu ate ne mu ministry yateekayo abakyala aba sibakusaagira ku Dr. General ne Dr. Atwine bakoze bulungi. They are very good. Twali ku social media Mukyala Nabbanja abantu bagala bawa awards za nsi yonna. Ate yakajjayo mu veeko naawe anti era akaseera kajiddemu keeko oli RDC kulabula Katonda ayinza okukola ekyamagero jashi naye bano Katonda ayinza okukola ekyamagero nze ndiko ffe tuliko bakirangiridde ki kale sooka bulungi ndete ekyani bakirwa kyebalangiridde obulungi. Abakyala bano abali mu Ministry of Health batukoze obulungi tebugambika engeri gye bahandolinze coronavirus outbreak era we twandikomye tosobola kukoma ne kati gye mulaga mwetekako ekikolimo
Katonda kyabadde ababuusizza kakati nate mwetadde mu beekikolimu soko lindeko ng'ogamba oli Uganda kati mwami Senkubuga okujja mu ofiisi ewange oteekwa okugulawo olujingo oluguza gundi giravuzi era bw'ota oluguze giravuzi nga ndeetanga nfuuyira kati bwe bukambo bwentuuseeko ntandikira ku ggwe ojja kitegeera nti tuli bazibu nnyo nedda si buzibu nti tulwanyisa kibundi olulangirira bwekapa okulangirira ki nti tuli balwadde tagenda kulangirira nti balwadde agenda kugamba mosi gundi nti amasomero bagakole ki bagagale olwaga bagambye muli balwadde amasomero gaba gagenda n'amasinzizo tasindika balwadde asindika balamu yeetangidde buki kubanga kakati teebereza Mr. Senkubuge abaana abagenda mu ssomero buli lunaku badde scholars baki be babajje bavudde kiki kye baba bajjeeyo aleetere banne bano olukumi oluli awo tekiriyo makerera akavuyo ako konna akavuyo kali Kenya ekizibu tekiriyo ne Kenya ebirwadde byabwe mubagalire ebweru period mbadde ndaba agamu ku mawanga ago wabaawo emergency case basindika ambulance okukima abalwadde naye olaba wano omuntu afuna akabenje ne basindika kabangali singa kihapeninga ne wabaawo omuntu abantu nga 10 abagwiridde mu kibuga nga balina ekirwadde kino buli omu adduka misingo enteekateeka ebeera etya ey'okubatuusa mu gundi nga juzi walaba poliisi bagitwalira omulambo ne babagamba okuva wano okutuuka mu ofiisi ya mwami Lumu era ntambulawo ku lwaki ate tuwano waliwo ennyanja lukalu I rest my case no more questions my lord mumuteeke mugambe tugenda kuwuga buuze tuuka wali nga wakyaliwo olukalu kwotambulira Katonda yalukuwadde omutonzi w'eggulu n'ensi abawadde ensi kyogamba fete tuli mu nsi mwe tuli anokoddeyo ensi ze n'agamba walolabye Isirayiri wagirabyeko lwe lusemu atutadde ate tugamba era naffe ndowooza tubulina naffe banaye ndowooza tubulina Mr. Senkubuge baali bakubyeko sikirabanga nako baali bakubyeko ewuwo abagalatiya abatalina magezi ani yabaloga baali bakubyeko ewuwo nze wange tebanyagaayo lwaki oteekamu oluggi mu nankani lwaki tolugjamu bya pulezidenti ekitabu kyange gyokisome abasirikale bagamba toddamu okuggala wano we are the security bambuza oluggi oteekamu lwaki nti ababbi abatemunaga nti kati ffe security kati tebaliyo ngenda ddujjamu wabajjeyo ddi aba bakugamba nti ffe security kati enaku abamu ku bo be babeera ababbi abamu we are the security kati bakulumba ekiro nga weebase tumale kujja ate tukukongone gulawo atujja buzi ne tukusitulayo ng'oli mutulooto ogwokokoolyeyo ku ttale nga totegedde nti abasajja babadde bakulumbye okujja mu budde tewali nnyanja tewali nsonga lwaki tugamba twambala swimming suit tubuge ogenda wa Mr. Room status quo bwetu kilwaki Katonda bw'ayagadde period amazzi muganaabe yes banange temwebuuza ddala banange temwekola bwe muti ye naye ebirala byonna ebiyitako kukema tokemanga Mukama Katonda wo laba bwe twetoloddwa wonna atuwadde free space lwaki tugenda wali akalembereza kakuwadde take action kyagamba action twagitekinze dda take action beyond that action yenkayanya action egamba nedda tetukwalako tujja kwebuuza tujja kukola tutya twagivuddeko tetukyebuuza tunaaba mu ngalo tukola tutya period beyond that atulabe Katonda ono ndowooza kyatulekedde era eddala kibaddewo mwe mukyonoona byonna bye munapanikinga leero enkya tujja kubeera n'omulwadde wa coronavirus obuzibu bwe tusisinkanye not even the day after tomorrow obuzibu bwe tusisinkanye precautions zonna twazikola yes kumaawo naye obuzibu obukirimu nti abantu baneeno twasigala tetubalinaako full control for the first 14 days nnaku zakayita 14 bukyabulwadde buno butandika bukyanga nedda initially days have passed
twayambirwa nnyo ebbanga liyise n'emyezi twayambibwa nnyo singa mwami Senkubuge ye pulezidenti nga Yoweri bwali wandirabye emirambo wano kubanga n'ekisaawe kyennyini yabadde akita ate on the contrary awo nze ngamba tetukkiriza wadde abayijja ku boda kuyingira nakufuluma tokkiriza kuyingira tokkiriza abali mu Uganda mwe bali n'abaddeyo abaddeyo tubakkiriza ekintu ekikulu bano kye balina kye bagamba tomanya kubanga ne Kenya oli yayita kisaawe gye bakebera bati yasooka okubeera ne keesi yaako ne bamukebera nga talina ne bamukebera n'alinya takisi ye n'agenda yavaayo oluvannyuma nga wayise ennaku mmeka yayingira 5 ne bamukebera nga 13 n'agamba empulira ndi mulwadde kyekineeno Honorable Atiku kye yali agamba ku luli mu palamenti bayingira eggwanga ne banne naye yagamba teri yadde neyamugamba ekyo kyekugamba nawano babaddewo nga bayingira bwe batyo naye ne batalwala lwaki Katonda babiseko obusubi obwo temuba ebikula anti era ne luli eri amawanga agasinga gabadde tegannaba kutandika kutawaanyizibwa nnyo n'ekirwadde kino naye kati bw'olaba nti China egenda ekendeera ate amawanga amalala ge gali katyabaga kubanga oli eri abachina twali tubaboola era ne wali eri mu mgundi mu kibuga taxi tezikyatwala bachina bamusongamu corona bwe batu musajja watu bamukazi watu nakita wabalabye nakasero nga babagoba polio yagenda natawanya abantu wani South Sudan abachina bamanyite tugenda mu taxi nawe tukumanyito kyagenda mu taxi osula kumpi wano polio yagenda nakwata aba Sudan wani President Museveni nagambe gwanga baligemeki polio kati ye President Senkubuga agamba linda polio amalo kwata ku bantu tumulabe utandiko mugimu measures zoneza ministry nzikiriza measures zoneza UCC ze badde tuwereza nze mbadde champion okubira bakajangu abali fiulira mawulire mu biteekemu but don't go over the bar endala mwanisekubuge mulabi wa mupiira kochi buli kaseera agenda akyusa era omulaba nga ajjayo akapapula najjayo oli namugamba nti omanyi genda wali makati ndabyo yasalika dangerous substitute empira bugwe bogifuna kuba ku namba 7 ne namba 11 yadde nga tiimu ebadde ekyali na goolo 4 naye mwagala 12 oyongeramu abantu ekiki ekimu kakati measures nga Manchester bagikuba nnyo tulegeragana nange ningamba nkufunira yakakiso gendo bere ne president omuwakalize wali kubyana ayogera ngatona samba kati this is the purpose ya media era togera kufena kwemalayo yenga leader ateke kakatsengi jake agambe abagundi radio gundi bagambe bati bano bagambe bati nendoza mwambiru mukyayogedde kirimu egumba naye ate namwami Sengu kyayogedde ndabanga ekikola bwotokola kino ekyekitwogeza bino era ekyabijja kuba ojogera oli eyasiiba kabaka eyasiiba omwana lwebwe yafa nagamba omupembera enkoone otegera ebikutu nabijja nga bali batidde nomubikira enkya kijja kuba tekyanavali twogera kwemalayo kakati because tumanyi nti ajja kufuna abantu abamugamba tine kino mukulu oba twandikirese kakati that's why you are talking this much. We are preempting the president. We are not preempting. We are guiding. You are a senior citizen. I'm a senior citizen. She's informed. Tuwa magezi gafe. Era wadde na okutola olago nogagana tugenda kwanga tumulamu bwe tudda tukyali ku nsonga eno tetunagivaako n'akatono tukomawo